Yes, Red Zone TV kwali, wewali kubango chagoberera yonna gyosinzira okubanga gyotulagira kyokola kya mutawana nnyo na watanaba kubango subscribinga ku channel yaffe kirira wansawo olabye ekigambo subscribe kikwateko kwata kade aka notification obiringa to missing ansonga yonna kakati oluvannyuma lwa mawulire ge twakuwadde nga abakulu mu police bamaze okubanga basamoninga obanga bayita abakulira ekibiina ekya National Unity Platform babirenga babanyonyola ku biki bye basomesa mu somero lyabwe erimanyiddwa nga NUP School of Leadership. David Lewis Luwongoya n'abamu ku bakulembeze be yasobodde okugenda nabo ku kitebe kya police batuuse ne babeera nga batuula n'abasajja ba police ne baba nga badiscussinga ku nsonga zino. Avuddeyo n'ayogera ku nsonga nga bwe twakuwadde biki bye yaggyeyo police byadde esaba ebyasobose n'ebitagenda kusoboka. Wabula mu bigambo bye ng'ayogera njagala owulirize nnyo akatambi kano ke ngendo kuwa. Ayogeddeko nti mu kiraasi ezizaabwe ezisinga obungi baasindikanga mu bambega. Mu kiraasi ezizaabwe ezisinga obungi nga basomesa baasindikangamu bambega naddala mu kiraasi ezo ezaasookera ddala balabe ddala biki bye bayinza okuba nga bagenda kusomesa. Oluvannyuma bano ne batwala ripooti era ensonga lwaki poliisi baafunye okutya nga bagamba abantu bano biki bye bagenda okusomesa. Bwe baba nga mu bagenda okusomesa basomesa engeri ba dictators gye bazze baggyibwako ddala tulina okuba nga tubateekamu bambega. Era nze wano we nsinzidde okugamba nti ku kitebe kya National Unity Platform bambega bateekwa okuba nga bangi kubanga n'okutegeera obutegeezi date n'okutegeera obutegeezi engeri y'emisomo gye zigenda okutambulamu ekintu kino kyeraliikirizaamu. Kati mwenna abagoberera ensonga eno njagala kubanga mbawa akatambi kano owulire David Lewis Luwongoya mu bigambo by'ayogedde mubaddemu ekigambo ky'okubeera nti baasindika bambega ku kitebe kya National Unity Platform Makerere ano ekisangibwa e Kamwokya oluvannyuma lw'okubeera nti baali batandika lesonizi zaabwe. Njagala nkuwa akatambi kano nzije mbere nga nkwongerayo. Wabula mu katambi kano mwayogeredde ebigambo bingi wabula mwayogeredde ate ku nsonga y'abambega abasindikibwa mu kiraasi zaabwe naddala ezaasooka. Wuliriza nzije tubere nga ate tweyongerayo. Well, we just returned from the police headquarters and of course they are divided us to talk about our school of leadership. We are very clear about that school of leadership. They were asking us various questions about the school and all that. And of course, they indicated that they've heard that we train people about violence, how to, you know, how people have been able to remove dictatorships like the one of Museveni in different countries and all that. And we told them that our school of leadership essentially is about training leaders. And we told them really that we've been trying to train our people about the values and principles of the party and other things of that nature. We agreed at the end of the day, they realized first of all that we do not break any law by doing this because all political parties do trainings for their leaders and that's one of the things we emphasize. There are two points that we emphasize. One, that we are not training people about violence, we're teaching them about leadership and of course different other aspects that we can use first of all to change this country, to make it the country that we all want to be in and the country that our children and their children will be proud of. Ultimately, we told them that we comply with the law and they said as always that they will continue monitoring our activities. Like I said earlier, we learned that at some point they had deployed detectives to attend some of our classes and all that. And we told them that you know, our school is open, they can see what is going on there. One of the things, of course, we completely disagreed with, they wanted us to every week, you know, submit what we are going to teach to the DPC at Chira. And we said that is unacceptable. This is a political party activity. And we even said that it shouldn't be for the police, moreover, the human resource department to be summoning us to ask about the school, the other curriculum and all that, because this is essentially a political party issue which falls under the Political Parties and Organizations Act. Hello, tubadde police wetusinkanye Mwami Kafero akulira human resource ne training police n'abalala babadde nabo ne batubuuza ku nsonga ezikwata ku ssomero lyaffe era ne tubanyonyola bulungi nti essomero lyaffe liriwo mu mateeka kubanga ekibiina kya National Program ng'ebibiina ebirala bibadde nga bitraininga abakulembeze baabyo era nga bwe mukimanyi buli lunaku bulijjo tubadde training abantu naye okuba nti
tuli mo organized kwe kulaba nga tu centralizing training zafe mukumaliriza bagambye tugende maso n'emirimu gyaffe naye nabo bagenda gezaako ku monitoring ebigenda maso ne tubagamba tekirina buzibu kubanga ffe tugoberera mateeka era buli kimu kyonna kyetukikola tukikola mu mateeka kyetulabye kyabadde batidde nnyo era nabo kye boogeddeko nti bawulidde nti ate tutraining abantu ngeri ki okujyako banakyemalira amawanga amalala gasobodde gatyo kikola kikulaga nnyo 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 nti era ne tubagamba ku nsonga eyo tibaleme okweyingiza mu internal issues z'ebibiina kiba kiraga nti bali partisan naye ne bagamba nti bo babadde baagala kulaba biki bye tusomesa n'ebirala bwe bityo ne tubagamba essomero lyaffe liri mu mateeka kubanga department zetulinanga NUP mu ya training era essomero lyaffe litambulira ku training abakulembeze ne bamemba baffe ensonga esembayo babadde baagala tubawe buli week tutekengayo bye tugenda okusomesa tubiwe DPC wakira awo essomero lyaffe weri ekamokya tetugambe kintu tetusobola kikola kubanga essomero lyaffe liriwo mateeka ate n'ekirala polisi lwyale kati mbu tutute ekipapula ne tugamba DPC weekend tugenda kusomesa ku kino enkya tugenda kusomesa ku kino walabira ddala nti obwo buyinza polisi eba tebuyina kubanga ffe tuli kibiina kya byobufuzi polisi ye regulatinga bye tusomesa bamemba baffe n'abakulembeze baffe era bwetu bwe tumaliriza ne bagamba tugende mu maaso n'emirimu gyaffe kubanga tetumenya tteeka lyonna ofcourse bagambye bajagenda mu maaso n'okumonitoringa twakitegeerako nti classes ezasooka batusindikamu ba detectives baalimu naye tubagambye ffe bye tukola byonna biri mu mateeka yes ebigambo biwulidde bya David Lewis Rubongoya ekisinze okubanga kinkwata omubabiro mu nsonga eno be bambega abasindikibwa okubeera nga babega classes ezigenda mu maaso ekyo kiba kiraga tekitegeeza ensonga nyingi nnyo zibeera zibegebwa naddala ku kibiina wano ekya National Unity Platform so kati gwagoberera omukutu ogwa Redison TV yemu ku nsonga lwaki nsazeewo mbeere ng'ensonga eno ngikuleetera gy'oli gy'osinzira okuba nga gy'otulabira era gy'oba osinzira okubeera ng'otegeera ki ekiyinza okuba nga kigenda mu maaso omukutu guno ogwa Redison TV tukuwa updates byonna ebijja bye tukuwa kyova olaba nga tukuwa kasavu kanyama era ono wenjagalire okuba nga nkutegeeza ku Haji Kasujja ono omusomi w'edduwa gwentera okubeera nga nkugambako asangibwa Njeru ku luguudo olugenda ejjinja okumpi ne Nile obulina ebizibu eby'amaanyi byonna ebikutawaanya byonna ebizibu nga bigaanye ogezezaako buli sayidi bigaanye mukutuukirire bw'oba nga tosobola kugenda Njeru ojja kuyita ku nnamba eyo eya WhatsApp kubanga nawo asobola okuyitawo n'aba nga ate mukikwasaganya ennamba nga bw'ogiraba 075 ye namba ye mubeere nga ate mukikwasaganya tuwuliziganye mu updates eziddako tukyagenda maaso n'okuba nga tukuweereza.